E Masaka babataddemu omusajja omulala. Omusajja ono naye nga wasali musale, musajja wasali musale nnyo, abatuddemu ali awo naye akulaga wa nuupu nnyo. Bamuyita Kuteesa Patrick. Kuteesa Patrick musajja wasali musale nnyo, naye ali awo ateeze, ali mu Masaka. Omulabye oyo omusajja oyo? Oyo omusajja oyo mumulaba? Mumulaba oyo? Mumulaba oyo? Njagala okuwoninga abaana ba nuupu ab'enkyukakyuka abalina zi platforms. Abasajja abo bajja ne bakwokyayo ne bakuwayo emiliyoni obateekeko, obatambuze, omubeereko mbu olw'okuba wa nuupu. Si buli alina akakoofiira nti wa nuupu, si buli asibye ettaayi erimyufu nti wa nuupu. Nkugambye ono omusajja omusimbi gwali mu kuyuwa mu Masaka agujjawa oyo? Oyo omusajja bw'oba oyagala amannya ge, bamuyita Kutesa Patrick. Tambula ogende Ensangi ku poliisi ku nsonga z'amataka, obuuze bakulage ekitabo emisango gy'alina, references z'alina ze bamuvunaana ez'okubba amataka. Oyo gwe muyita owa nuupu, oyo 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 musajja wa Sali Musala oyo. Nkugambye genda Ensangi ku poliisi otwaleyo amannya gano, bakubikkulira ekitabo bakulage. Ate si Nsangi wokka, abadde akola mulimu gwa kubbira Sali Musale mataka, era takwatwako, tagambwako. Bw'olaba omuntu wa nuupu yenna, omuntu ng'agamba nti wa nuupu, ng'agaba omusimbi ku gurawundi, dduka. Waliwo n'omuwala omulala bamutadde Kaseese. Waliwo omuwala omulala ali Kaseese agaba omusimbi omuyitirivu. Abasajja bagambye tubayingiremu, tubabeeremu mpola mu nkolobe.